kukwatwa ensonga ya mchala Sophie waliwo ate feeling endala gye yampadde nafunye omukisa ogumiitinga muwala wa mwami Bindeeba younger girl shifra akakwasa ate munesamu meeting ako omwana oyo namuyita ne bamundeeterako mu ofiisi yange ne nfunamu okunyumya naye yes n'ebigambo bino kambyogere omwana ne mubuuza naye bw'osoma oyagala kubaaki nangamba bwe mmala okusoma njagala mbeere looya omwana ne mubuuza lwaki nangamba ekyamazima nyigiriziddwa omwana kitegeeza waliyo abaana bangi abali eyo abanyigirizibwa nyigiriziddwa nti mpulira nnyina omukwano okulaba ku taata wange naye n'okumulabako kirabika nnyina kuyita mu mateeka nnyina taata wange yandibadde ampeerera ne bwejja ndibadde wa naye bwe kituuka nga nnyina kuyita mu mateeka taata wange okunnyambako neetaaga nsoma emmalirire enfuuke looya nnyamba abaana bangi abali mu mbeera ekyo mwana waswa ekintu ekyo kyannumye omutima ne ndi muzadde naye nga nzirayo ku kyombuuzizza akalowoozo nze akalowoozo nga totodde mu byaffe na tuli basajja nze gwe mwami Bindeeba n'abasajja abalala process y'okuzaala omwana ffenna tugimanyi process eyo erimu ssanyu lyokka tewabangawo nnaku mu process ereeta mwana nagamba ffe tuli basajja baganda kati kiro yatusenza tetumansa ntungo naye bakitegedde essanyu eryo lyetufuna nga tunaazaala lyessanyu lyetwalibadde nalyo nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe eri abaana be twazaala mu ssanyu ke kalowoozo kempa abasajja ne bw'onyiigagananga otya n'omukyala gwejjukira ssanyu lwe wafuna ng'oleeta ezzadde omukwano gwo guzze ku mwana maama mwensonyiwe bwe muba mulemaganiddwa labirira omwana ekisembayo tomanya mwana kyaliba tulabye abaana bangi nnyo abaazaalibwa nga bagayibwa ne babanga ate be bafuuse ba simanyi ekigambo kyensobola okukozesa bafuuse ensonga mu nsi ensonga soma ku bantu abasinze oba ensonga babadde bagayibwa abasajja bangi nnyo abanene sijja kwogera mannya bw'ogenda mu sitoore yaabwe ate baazaalibwa mu mbeera ng'abaana abasinga gye bazaalibwamu ekisembayo okulabirira omwana tebuba bugagga buba mutima buvunaanyizibwa nti bwe nfuna omutwalo omwana kamuweeko 10 omwana era ajja kusanyuka ajjamanyataata olukumi alumpadde weewaawo sizakuzaako kigambo naye mbendizaako manyonyenya ebigambo byo obeere bulungi mweraba.